I'm a big ass man. I want to remind you, money is a bad demise, and you guys think I'm stupid. You can't even give me time to grieve. Radio yakafa, mungama kugende ebusia. Sinza na kuimba ku stage, nyiza kuimba ubanga. Ashitegera. All I wanna say, Chaga, you need to apologize to me and my family. You don't make me work by force. I'm stressed. I have to do new music. I have to shoot new videos. And you can't provide all that money. I'm the only guy who is supposed to look for that money. Yeah. And if I don't get that money, the only guy I can run to is my brother, Brian White. And it's not because Namulari Lero. Twela Bada, his family, Yamuntu Yasoko Kutuaya, Tweme Tualago, Gatovu de Waka Million, Yatweme Tuala na. Now to Gamba, I wish you well. So, Chaga, whatever you did, wakoze school, wakoze, my school is a radio zavan. Whatever you did, you owe me an apology. The city mwana muto, umanyi umanyi do, kubanti ndi mwana muto, neze nakula, ninawa na vanji, alava na veni nawa baby, taga sente nyingi. That what you can't provide, you can't. Bana angiwa sumira masumiro miyo ni sato miyo ni miya. Wanagala mfile mshozi, tugeni nakase kerichi, ngani na muganda wangi. I'm so sorry, banange, buriomu manyi what making money is. I can't go to Nakawoka, to one Nakaseke, whatever. Buja tugene ya tuda, ngaba tubie sente za fe. Ni mvayonga mbade wiki namba, ni mkumaone bangamba nene mitu alago. Tell me we need to go to Nakawoka, Chadondo, don't make me work, I'm stressed. And as per now, you're fired. You guys think like when radio died, I'm dumb because I don't talk. I don't talk, but I think. Even the money I gave you to shoot my video, you stole all of it. And you're telling me to leave, but why? As per now, Nuswa Nuganda, Sazari Bakubeda Muyimbi, Tunonya Saint, Sagera, Nayenga, as per now, Mulo was Ambulakwa Radio Yafa, Mbuza Sigadendi Musidu Mugenda Kunziva. I don't talk, but I think you need to apologize. The name of the Mulunji Nyo, the last Kuragana Bantu Abi. Ila singa muganda wange Brian White yali mubi singa ya tukula gana kubanza sikula gana na bantu wabi. So I'm very sorry to say this. I don't do this. I don't usually do this like on video. Na ye, I'm stressed. Mbade nga geza kukuguma mija kunsanyo abatulava still abi kwa labino. Nembade ninga gezako kuguma, antani seno gezako kuzina mdisko, segera. But, umuta stress nambu ngende nkwole because afuna kemi tuwala sato. Amageza amazale, gasinga, eri kutia bya sente. Amagezi, amazale, gebaita aichu, gasinga, eri kutia bya sente. Ate kizibu nnyo okumanya ntigundi musiru. Okuddako ng'amaze okwogera abantu ne bawulira ebigambo ebimuvaamu. What makes up a man is what comes out of him over her. Na ye si nyambala ye na ndabika ye. Wizo awemudde ensi era Wizo yalina okwegayirira Chaga amusonyiwe. Wabula si Chaga nti yalina okwegayirira Wizo amusonyiwe nga Wizo bwachogedde. Ate Wizo addidde ekitone kye n'akitemerako ettaka olw'okubeera mayopiki ng'alabira wano
tasobola kulengerera behind the curtain. Omuntu mukama Katonda guyawa ekitone era guyawa omukisa n'abantu no asobodde okufuuka nga uwizo abali no okumanya nti brand abali no okumanya nti abantu bangi nyeri abamwetaaga kakati ye bwabera nga tategedde kintu ekyo kiba kitegeeza nti yafuna ekintu ekyamutomera obutomezi kiberanga omwana okuzaalibwa mu sente maamo bataata nga bakola dda kati omwana ono ne bamuwa buwi ebisawo bya sente abaana bwe batyo batera okwonooneka ye wizo nti wizo tasobola kumanya value y'omusajja gwe bayita chaga mu bulamu bwe bannayuganda mwenna abali eyo munansonyiwa njogera ku wizo ne chaga kubanga ba celebrity singa babadde balivinga obulamu bwabwe buli simple tetwandiboogeddeko edimizaya sandimaze ebiseera nga mboogerako naye mboogerako kubanga ba celebrities era abantu bangi nnyo babatunuulidde abeegomba okubeera nga wizo oba abeegomba okubeera nga chaga bannayuganda mwenna abali eyo njagala mumanye nti omusajja Dr. Jose Chameleone yeegomba chaga ng'oleda ayimba era Chameleone ne yeegatta ku chaga wabula so si chaga ye yeegatta ku Chameleone nenga bemumanyi emikisa gya mukama Katonda bwagigaba Chameleone n'afuuka ennyo owettutumu ate chaga gwe yeegomba n'amufuukira backup dwaki njogedde ekintu kino njagadde mutegeere chaga yaani mu bulamu bwa wizo omusajja gwe bayita chaga muwandiisi ow'ennyimba era muyimbi chaga yali ayimbira mu chaachi oba mu kanisa y'ensonga lwaki muwulira nga notisi ze n'eddoboozi lye ekituufu kiri nti difuweko akafuufu omusajja ono chaga akoze kinene nnyo okuyimirizawo n'okufuula wizo kikyali n'okufuula omugenzi radio ku grade gye yafiirako atya nga ennyimba ennyimba ezo zonna ze babadde bayimba nga chaga abeerayo mu studio nga balikoodinga era ennyimba z'omugenzi radio n'omusajja wizo mulimu eddoboozi lya chaga nga ababaakinga abamanyi music be bajja okubirivinga kyenjogerako era basobola okubeera analytical ennyimba zaabwe zonna okuviira ddala simanyi zinyambula zaani zaani mulimu eddoboozi lya chaga ne bwe baalinga bali under the management of Jeff Kiwa yayitanga omusajja chaga nga bagenda mu studio era n'abeerawo nga baproducinga kubanga ye Jeff Kiwa yali amanyi bulungi nti chaga muyimbi ate ategeera ennyo music njagala bannayuganda mutegeere kaakati omusajja ono wizo okuvaayo n'agamba nti ngobye chaga eyo ye bulanda ekyasinze okubeera ennene mu bulamu bwe one omusajja chaga abeera soba ebiseera ebisinga alina PR a very good one nti amanyi okwogera ebigambo ebiprotectinga omuyimbi we era chaga agezeddwako nnyo bannamawulire omusikamu ebigambo kizibu nnyo chaga okuvaamu ebigambo ebityoboola eki erinnya oba ekitiibwa ky'omuyimbi we omuntu bw'atyo tatera kulabika ekirala chaga bw'abeera nga manager owa wizo y'abadde manager omutuufu owa wizo dwaki nti muwandiisi wa nnyimba njagala muntegeere chaga si musuubuzi chaga ali mu kintu kyennyini kyeyazaalibwamu kyalina okukola era chaga muyimbi nga n'ennyimba zaabwe zonna ezibafudde ba superstar nga mulimu eddoboozi lye ekyo kyokka kyalibadde kimala wizo okuwa chaga ekitiibwa kubanga omugenzi radio abadde kafulu mu kuwandiika ennyimba ate chaga n'ateekamu backups yamala okuva mu bulamu bw'ensi mukama Katonda tumusaba mutuweere ekiwummulo eky'emirembe kiba kitegeeza nti wizo asigazaawo chaga era amazima gali nti chaga alina obusobozi obuwandiika ennyimba nga bw'obadde olaba radio bwe yali awandiika era omusajja ono wizo abadde akyasobola okusigala nga munene nnyo oba sinakindi wizo abadde asobola okuddamu buto
na teaminga up ne chaga ne babera nti bayimba babiri kubanga chaga buli kintu kyonna akimanya ekikwatagana ku music muyimbi mulungi erinnya alina atenga muwandiisi whereby chaga abadde asobola okutiminga up ne bakwatagana bulungi ne wizo ne babanga bayimba babiri chaga nabanga yatudde mu kifo omugenzi radio muyali ekyo tebayagadde kukimuwa mu magezi oba wizo emikwano gyalina tegisobola kulaba bintu ebyo omuntu manager wa wizo tasana kubeera musuubuzi tasana kubeera businessman oba business woman ngabe mulaba ba managers abalala wizo tasana kubeera na manager musuubuzi kuba yo musuubuzi ajja kuba atunulira kintu kimu wizo ayimbiddewa but what the sentemeka na ye manager chaga kulokuba muwandisi ate muyimbi ajja kuba afayo nnyo nti wizo luyimba lwafulumiza dufana na rutya glory omugenzi radio yabadde abikola kati wizo abadde asigazaawo chaga nga chaga asobola okuziba ekituli asobola okuziba ekiraka buli muntu yenna ne yeewuunya na ye omusajja ono wizo olwokuba nti myopic nti alabidde kumpi amazima gali nti naavaayo naawe mula mu bantu nti agobye chaga musimanyi chaga akwata sente simanyi mu biseera bino nga wizo alina okukungubaga kaakati kambuuzeemu nti singa wizo yafiirwa muzadde we yalibadde asula ku malaalo tekisoboka bw'abeeranga atulaga mbu naalina okukungubaga mwaka ku mwaka oba ebbanga eddene agenda atandika okusula ku malaalo g'omugenzi radio bannayuganda munaasonyiwa okwogera ekyo kubanga ebigambo wizo byayogera musimanyi ndi mukungubaga amustressed kwegamba ali bubezi myopic olw'ensonga emu omugenzi radio wenkoledde vidiyo eno nga yaakamala omwezi gumu n'ekitundu musajja wattunga afudde naye wizo yaakalabikako ku microphone emirundi egisukka ekkumi ng'ayimba ku microphone essaawa zino wenjogerera ayina show e London kaakati show ye London yo ng'agenda kugiyimba bw'abeera ng'agenze n'omugagga mukwano gwe White Brian nga bagenze eyo gye bagenze tayimba wizo yaligambye bugambi chaga nti muganda wange kammale okukamulamu akasente okukaggyawo omugagga Brian White tulyoke tutandika okukwata ebivulu naye nga nze Eddie Mizzaya Katonda gwe yawa obwongo obutono ngamba nti omulenzi ono wizo alidde ggi okwesubya omuwuula mu ngeri ki nti Uganda yonna ekyali mu maziga Uganda yonna buli muntu akyali sympathetic n'omusajja wizo bamusaasira wizo agenda kusigalawa omusajja yali awandiika ennyimba ng'afudde wizo agenda kusigalawa omusajja yali amanyi okuyimba ng'afudde pulaana kati abantu bakyali sympathetic whereby nti wizo kekana akaseera kabadde ayina okukoleramu ebivulu tawuni ku tawuni era abadde agenda kujjuza era abadde agenda kufuuka omuyimbi asinga okugulwa ebivulu mu sente nnyingi kubanga abantu beesunga okumulabako balabe wizo abadde ayimba ng'akyusa microphone n'agiwa radio kati agenda bikola atya kati ebyo byonna akazannyo kali zero whereby chaga ke kazannyo k'abadde abala bw'abeera nga wizo afuna emiliyoni ttaano mbabuulira amazima kino abamanyi bizinensi bayinza okukimanya n'abo Katonda beyawa IQ bw'abeera ng'abadde afuna miliyoni ttaano oba miliyoni bbiri buli lunaku okuva ewa Brian White nga balina gye balaze mbabuulira kituufu wizo abadde agenda kukolekitinganga miliyoni kkumi ate era wizo abadde akyasobola okusigala ng'akola emirimu gya Brian White n'egigye manager chaga ng'agitambuza aleme kusubwa akasente akali ewa Brian White aleme okusubwa akasente akali mu bantu olw'omutima ogw'obusaasizi gwe bamulinako oba muntegeera bulungi kitegeeza nti wizo abadde ayingiza emiliyoni emu abadde agenda kuyingiza miliyoni makumi aga omwezi oba miliyoni makumi ataano abantu baaligenze okugamba nti akati tugumye nga wayisewo emyezi mukaaga etaano wizo abadde ajja kubeera ng'ayina omutitimbi gw'ensimbi naye essaawa zino bwe yeefuula nti nno ndi mukukungubaga manager chaga tokwata sente z'abantu naye nga tewa Brian White bw'ogendayo oyimba buli gye munaze okukwata microphone
nze ndowooza obeera olina ensonga yo endala enneekusifu ku Kyaga. Wizo yandituda mutuuzi ne Kyaga n'amugamba nti muganda wange kaakati nno bw'obeera nga okwata omulimu nze njagala buli mulimu buli okuva ewange ogenda okuyimba njagala miliyoni 3 kati z'oyongeddemu zonna zizo. Ye muntu amanyi bizinensi oba okitegeera naye gwe okutandika okulingiriza munno mbu simanyi kubanga Kyaga agenda ofisaako emitwalo 3 ye gaalwanirira mutuufu agalwanirire olw'ensonga emu kati ye abadde abazentekeka n'akaseera wetulina okukolera ssente naye ng'ate kano akaseera abadde alina okukakozesa kati abantu be boogera nti Brian White ateekwa okuba nga yasiriwazza Wizo Wizo asobole okuwemula mu bantu nti agobye tikyawe Kyaga ekituufu kiri nti nange nsobola okukikkiriza olw'ensonga emu Brian White musuubuzi omusuubuzi yenna mu nsi yonna aba atunuulira magoba kati olw'okuba Brian White ebintu by'akola tatunda bw'agendayo tabitunda agaba bigabe kati ye atunuulira omulimu gwange guno gukoleddwa bulungi buli muntu agenda okubeerako ebintu by'akola abeera ne strategy abeera ne goals kati Brian White ebintu bino by'agenda n'agaba alina goals yasettinga ng'omuntu kati amanyi nti kaakati bwe mbeera n'abayimbi bwe bati ne bwe bati goolo yange eno ekoleddwa bulungi goolo eno okugikola okutuukirira nnina kukola ntya nina okukyankalanya ono abadde ayagala okunzijjako omuyimbi wange gwe nkozesa abadde agenda okuntuusa ku goolo yange nina okuyiiya okubakyankalanya ba breaking up nze nsobole okufuna goolo yange mu butuufu bwe bakola era omuntu omugezi nga nze yakulira mu kyalo eyali ebintu ebikyali fresh njagala mbakakasi jajja wange yangamba nti omuntu yenna oba ng'okozesezza mukwano gwo n'amala okukupangira omuwala ntegere bulungi eno buli muntu kyajja okutegeera n'amala okukupangira omuwala omuwala obwe mumala okutegeeragana bulungi olina okuyiiya ennyo okulaba ate ng'obaawula olina okukuleetinga waakiri bisitolesitole ebyawula omuwala ono gw'okwanye n'omuntu oli yamukwanira dwaki emboze ogisaleko osaleko connections ng'omaze okunyweza ky'oyagala kati Brian White kyaliko nti bw'obeera ye ng'amaze okunyweza Wizo Wizo amuwuliriramu emirimu gya Brian White gitambula bulungi kitegeeza alina okukuleetingawo olutalo alina okukuleetingawo okukyankalanya Wizo ono abadde amufiddingamu ebigambo ebituufu nti muganda wange concentratinga ku music ebyokugenda eri okwetikka sukaali ng'ogabira abantu si bibyo oba Brian White ne yandibadde akwagala nti obeere naye Brian White yandibadde atudde ne Wizo ne bagamba nti nomanyi nkutwala naye nkutwala nga superstar kuba olwedde musajja mumanyifu nze njagala ogenda kuyimba buyimbi ng'omuyimbi naye omuyimbi bw'otandika okugamba mbu emmotoka epaakinze wali ne mutandika ositula ensawo za sukaali igwe omuyimbi superstar kitegeeza bakufudde ng'owoomuowino owoomuowino yetikka sukaali ng'amutikkula ku bimotoka naawe superstar Wizo otikkula sukaali ng'omugabira abantu ba Brian White ye Brian White golo yenywa naye gwe ofeedinga ng'omuyimbi nga superstar kiba kitegeezo n'ogenda okumaliriza nga Brian White bwe yagamba nti goolo ye ya 12-23 simanyi lwaki ekoma awo ojja kuba tokyalina muntu asobola kukugula era Brian White yajja kuba goolo ye etergedde abantu bano bana bizinensi babala oli ye agenda n'asuubula ebirime ku mulimi n'amutyobuula n'agamba nti nze muganda wange omanyi nze ttooke eryo ndisuubula 12 naye ng'agenda okugenda e Kampala ditunda mutwalo ye ng'abaze waafunira bwe batyo bye babala kati nze ndowooza nti Wizo essaawa zino Kyaga by'abadde abala nti balina okunoonya ssente ezigenda okukola music omulungi balina zinoonya mu kaseera kano ng'abantu bakyali sympathetic bakyalina okusaasira eri Wizo musajja wattu munaku gundi amuvuddeko oba kitegeera babadde bagenda kukunganya omutitimbe gw'ensimbi obadde bugenda okuyamba Wizo omanyi buli kintu kyonna ekijja mu nsi muno kibeeramu ebizibu n'okufuna buli kintu kyonna olaba ne bw'obeera ng'otambuza bigere obeera mwavu ng'otambuza ebigere kikunyiga naye ng'ate omubiri gwe gufuna buli lw'otambula oba okola exercise buli kintu kyonna Mukama ky'aleeta mu nsi muno kibeeramu eky'okuyiga
kankubulire era yesonga lwachi bagamba nti abantu bonna basinga abakulira mu mbeera enyigirizibwa bwe bakula babeera successful kubanga babeera bayise mu kugezesebwa kungi kati mukulu wange ono Wizo oba omuyimbi wa Fono Wizo superstar wa Fono Wizo ekituufu kiri nti yatomera Brian White bali badde bateeseza buteesa ng'agenda bugenzi ku show kuyimba agenda bugenzi ku nti ngenda kugenda ku saa bweziti nyimba saa mmeka bweziti nja kujja nkuyimbire muzeeyi n'agenda n'amuyimbira naye nga tatika migugu nga tatikula sukaali nkubuulira ekituufu ekitiibwa ky'omuyimbi kiba kiweddewo y'ensonga lwaki mulaba mu Uganda omuyimbi gwe bayita Bebe Cool abantu bamwogerera nnyo nti Bebe Cool yewe ekitiibwa tosobola musanga mu bintu bwe bityo Bebe Cool ye musajja gw'otoyinza kugamba nti jangu nnyimbireko wano mu Kariyoki okuddako ye ng'omuntu ng'agambe ngende ennyimbemu ng'ayagadde Bebe Cool gw'otosobola kusanga mu Kafunda Bebe Cool ku bagagga bonna abazze bameruka omugagga gundi yazze talinaako n'omu gwe yali akitizza naye y'ensonga lwaki abantu bamuwa respect Wizo ayimiriddewo lwa abawagizi kati ate omusuubuzi ye Brian White golo ye yagifunye nti amaze okukyankalanya omuntu abadde alaga Wizo ekituufu nti muganda wange wandize ne tukonsentrating tuwandika ennyimba omusajja radio yayina ennyimba nnyingi ze yaleka mu studio nti ye tuzirina tusobola obutazifulumya njagala okwateko lumulumu olumasteringe olurecording tumerenga tutambulira ku nnyimba radio ziyatuze yaleka recordings omusajja kyaga byabadde abaliro ono bwe batwe babala market era bwe babala business omusajja jana kutuuka okubuuza semmotoka of course omuntu wabeera nga asobola okukwasa engatto ze omuntu wabeera nga asobola okukwasa essimu oleda abeera nga akozeseza emmotoka oli superstar Wizo genda abantu ng'ogenze kuyimba kaakati ate Wizo ekyokulowooza nti ye kyaga talina kulya mukyamu ne kyaga naye alina abaana naye muntu bw'abeera ng'akola emirimu gya good life alina okulya ye Wizo yali setinze kye bayita gross salary n'agamba nti muganda wange nze okuva ewange mu nnyumba buli show nga tufuluma Kampala njagala miliyoni 3 oba miliyoni 2 zoyongeddemu zonna zizo nti kale nti kaakati muganda wange bwe mba ngenda kuyimbira mu kibuga Kampala nga show njagala miliyoni 2 kitundu oba emu kitundu ezigadde ziba zizo nti bwe mba ngenda kuyimbira mu bubaala njagala miliyoni eziyitamu zonna ziba zizo awo yandibadde enkola so yaleme kulowooza nti kyaga bw'agenda eri n'akozesa amaanyi ge n'akozesa obwongo bwe n'anyigiriza Eddy n'asasula miliyoni 5 nti Wizo bw'ategeera nti Eddy nti gundi yasasudde miliyoni 5 nti kyaga yeetikke miliyoni 5 zonna azitwalire Wizo no si bwe kiri Wizo yatudde mutuuzi waka teri muyimbi amanyi ssente gye ziva Wizo amazima gali nti kyaga ye manager gw'olina okusaana okubeera naye tosaana kubeera na manager musuubuzi olina kubeera na manager amanyi ebizibu by'abayimbi era nga muyimbi nga muwandiisi ye kyaga kuba ye Wizo si muwandiisi muntegeere Eddy Mezaya nsaba Wizo yeetondere kyaga wabula so si kyaga kwetondera Wizo ndi Sweden agataliiko sino mama wange Alice Nakakande agataliiko sino.